abakkiriza bazze mbungi okwetaba mu kusaba kwa Ssekukkulu ku Lutikko Lubaga. Okusaba kuno kwetabiddwamu Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, Pulezidenti w'ekibiina ki Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu, Katikkiro eyawummula Mulwannyammuli Ssemwogerere, nga ne gavumenti eya wakati ekiikiriddwa Minisita omubeezi w'ebyenjigiriza ebya waggulu John Chrysostom Muyingo. Eno okusaba kukulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Paul Ssemwogerere. Tusigale n'essuubi newankubadde ng'ebintu oluusi birabika nga bikaluba. Katonda tatuvaamu. Bw'abadde abuulira Ssaabasumba asabye abantu okussa ekitiibwa mu ndowooza za bannaabwe. Twagalane okwagala okutuufu okutaliimu bukuusa nga buli omu assaamu munne ekitiibwa newankubadde ng'oluusi endowooza zaffe zaawukana ate tezisobola kubeera nga zifaanagana. Ate ye munnakibiina ki Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu asabye abazadde bulijjo okuyigiriza abaana baabwe amakulu ga Ssekukkulu. Ne bamanya nti Christmas si kugula buguzi lugoye lupya oba kukyakala bukyakazi, wabula Christmas kweza bujja na kujjukira omulamwa gwa Christmas, kujjukira nti olunaku bwe luti emyaka egisukka mu 200 eziise Mukama waffe Yesu Kristo yazaalibwa, era ne tumakinga sure nti tujjukiriziganya buli mwaka olunaku nga luno Omukama naaba ng'azaalibwa mu ffe mu myoyo gyaffe ne tuba nga tweza obujja. Era ono asabye bannayuganda okusabira bannaabwe abakwatibwa obwemage abali mu makomera. Tubasabire Omukama ayongere okubagumya, abongere essuubi, ate Omukama akwate ne ku mitima gyabo ababasiba agigonze basobole obbata beyunge ku famire zaabwe. Ate ye Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwe asoose kukkaatiriza ababaka bwa Ssaabasajja bwe yawadde olunaku lw'eggulo obw'amazaalibwa. Nga ndowooza mwabuulidde yasoose n'atugamba nti obulamu bwe bwongera okutereera ne yeebaza Katonda. Tugambye twewale obusosoze nga bwe twalaba ku tteeka ly'emmwanyi. Etteeka liba bbi si lwakuba aliwagidde mu kyoli. Etteeka liba bbi kuba lya Uganda yonna. Obusosoze ndowooza ffenna twabulaba. Kabaka teyatugambye mwagala ani omulala bababuulira. Katikkiro Yessira alitadde ku bumu bw'agamba nti singa abantu beegatta basobola okuwangula buli kusoomooza okubasala mu maaso. Kabaka yatugamba mu bubaka bwe nga myaka 31 ng'ali ku Namulondo nti bwe tunaabeera obumu omulaba ajja kubulwa waayita. Singa ffenna abali wano tuba bumu mu bitwawula ebitali bimu, obuwanguzi mu byonna tujja kubutuukako. Ate ye Minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza ebya waggulu John Chrysostom Muyingo ku lwa gavumenti asabye abantu okwettanira enteekateeka za gavumenti ez'okweggya mu bwavu. Programu za gavumenti ennyingi ne ssente zibataddemu ennyingi zaffe kutuyamba kuva mu bwavu tuzikozese. Bajjukiza bangi mu mmwe musomesezza abaana abamu tebalina mirimu. Era mutunule ku programu za gavumenti nyingi zirina emirimu. Ono era asabye abazadde okufaayo ennyo ku baana baabwe. Budde buno bwa luwummula tembakkiriza kutaayaaya nga bwe ndaba mu bitundu by'empitamu ebisinga obungi. Bw'obadde nga oddeeka nga oddayo obudde nga buzibye nnyo olw'abaana ddayoko ng'obudde bukyali nga tebannaba kwebaka banyumyeko naawe. Okusaba kwa Ssekukkulu e Lubaga kwetabiddwamu abantu abalala bangi omubadde abakungu okuva e Mengo ne mu gavumenti eya wakati bannabyabufuzi n'abalala bangi.